Vigenda maso mulutambi lino byaliwo mwaka gwa 1972 nge yali omukulembeze w'eggwanga lino erya Uganda ebiseera ebyo Alhaji Jeno Idi Amin Dada akyazizza kabaka we Saudi Arabia King Faizo. Waniriza museno Uganda, Uganda yafe, elimu Afrika. Waniriza museno Uganda, Uganda mepa, muo edu. Nesemba kumina tando, lukumi mwenda, kagamu musambu. Wajabwayo museno Uganda, olwa kitu sena peka, enso se. Samiti, unaburwa lelo lwakitibwa eri Uganda ne Afrika. Wabyafayo museno Uganda olwa Eastern Africa heads of state. Webatudde obutesa kumiriano emirungi n'okugaziya mu byenfuna ey'ekitole nga ya yunte Africa. Yamba o eyu yafe kozeso bubumu na magezi twagala nina sosi kusosola Afrika yafe sosi ya mundi amazima galokena yenkwe nenda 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 ekwe mbinyo Katonda yamba o eyu yafe bubaho eyu katie muzade Afrika Omote fungiza Yugande abusimbe Ense lansi nyuela Empayo kiyambe Ismail Azali Shira kuma kwesi Nikombe lo kuma Eju huri wowe Kaivanda nyuela Ekwango lilinde Kaunde zambia Ensiyo jiweze Samaji teza Ikela kuyambe Kinyata juchira harambea.